Yes, for additive jimbandiza kadde kano mwasuze mutya muli mutya ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kadde kitalo family y'abantu abaana abafidde mu ggwanga erya South Africa abazikiddwa olunaku olw'eggulo ngenda kwambi kutuusaako nenda kuba bena mbikutuusaako mwasuze mutya banange mwasibye mutya eno bagita fa additive gibane mbeebaza ne mbagamba nti muli bakabinyo okubanga mu followinga mbeebaza byansuso kubanga mugyekumirako kuba ne subscribing n'onyigane kadde nkwebaza negamba nti oli w'amaanyi nnyo gwe wenna eyatwala obudde bwo n'osubscribinga n'onyiga neku kadde bagamba nti family y'abantu bana abafiira mu kabenje mu ggwanga erya South Africa maama n'abaana baabwe babiri baziikiddwa omulundi gumu ku kyalo bakiyita Namyoya mu ggwanga mu district ey'Emukono mu ggwanga Uganda bano bafiira mu ggwanga erya South Africa era nga bagamba Semwogere nga yitaata maama Rebecca Alinayitwe abaana baabwe Winifred Semwogere emyaka 12 ne Samuel Semwogere myaka 2 akabenje bakafunira Eastern Cape a province mu ggwanga erya South Africa bano bafiirawo mu Bulaga kitalo nnyo bambi ekya family eno kitalo nnyo banansi baggwanga lya Uganda era nga bazikidde olunaku olw'eggulo bannange bane okufa kuno imagine basimye entaana nnya bonna babaziisa omulundi gumu kyewuunyisa naye nga bituufu bino abantu abasinga babirabanga ebya firimu bya sinema naye ebintu bya ddala kitalo nnyo bambi ekya family eno bonna tekuliko ya lutonzi bonna bafiiriddewo si be basoose banajjukira ena video gye nakolera ey'abantu abalala era bafiira mu accident obubenje bw'engeri butugamu abantu bannaye ennaku zino bwe bugamba kubatuga bwagala kubatuga mwenna family yonna namba family yonna mbatumideko abali Canada Toronto nembeebaza nembagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollow nga bagita fa additive jimba n'amawulire agabaga trending okwetoola eggwanga Uganda negamba nti siranga ofollowinga kubanga bona following ajja ku receiving ka notification ngo subscribinze nonyiga ne kale nozo birengera ebijja munnange ebintu bya ddala bintu si bya katemba abaana babiri taata n'omwana omu wa myaka 12 omulala wa myaka 2 bonna mama ne Alinayitwe taata ndoza Semwogere oba munange bate bafudde bitalo maziga na biwoobe entiisa bwetyo byabutikidde family yonna neesaanyawo baaba ekikabo baasobeddwa bagamba ekikira ekigenda mu maaso lindo ddogo kiki kino abamu bagamba nti obaolyawo oba ddogo oba mmindi manyi bagamba nti eddogo ebise bisinga bisobola okukola ebintu bwe biti naye waayi munange obulamu bwe bityo omanyi buli omu ayogera kiki nti ate eddogo ate simanga nakyo death akugamba nga omanyi naye ebintu by'ensi omuntu bwafa bingi ebyogerwa neera oba oyaba afudde oba ddogo oba si ddogo toba kyakuuza singa we baazula nti ddogo omuntu yali akomawo awo ofundako neera ne we baazula nti ddogo ne baazula nti badde wamufuuyira emmindi era basi waakudda aba afudde munange family bwetyo yonna bwe yasaanyeewo entaana baasimyezibwa guuga ne baziteekateeka bulungi abaana mama ne bamusembeza omwana omu ne bamusembeza taata we omwana omulala ne bamusembereza maama we bwatyo babaziise lunaku olw'eggulo sadi zaawali Emukono munnanga abasinga bamanyi babaziise mu Cape Town wali South Africa bano bannansi ba Uganda just baafiiridde mu South Africa mu Cape Town Eastern Province mu kabenje akabadde ak'amaanyi akabenje bikabusa emmotoka yaabwe yonna yasaanye og'amazima baye tebayinza kuwona omanyi waliwo accident omuntu gye muyinza okufuna emmotoka nneggwawo ng'olaba kizibu omuntu okuwonamu ng'olaba kizibu omuntu okusimatuka nange ebijja bye ndowooza birengera keesi ndowooza zirengera bintu bya ddala bintu bireeruyo bintu byalaali munange bitalo nnyo entiisa maziga biwoobe ku side omunange family bwetyo byasaanyeewo yonna ab'ekikabo baasobeddwa kugamba bitalo
bazikiddwa olunaku olw'eggulu. Akatundu bakayita Namyoya wali saidi za wali Mukono. Bannansi ba Uganda tebazikiddwa South Africa ng'abasinga babadde babitambuza. Munnange byebyo sena ng'ogifollowinga bagita Faadi TV munange byebyo maziga na biwobe bitalo nnyo okuba nga twafiiriddwako abantu baffe bonna bana. Mube bulungi mweraba Faadi TV yo gye mbagala nnyo.